etaliyo Museveni sinza mukolera mukuyangoba abaana bange tebasomye nti Museveni ampita tasobola kumpita. I cannot work in Museveni's government. Museveni killed my future. Yangoba nga mubbi wankoko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kitalo nnyo ekya Joseph Tamale mirundi nsasira famire ye, nsasira abaana be, nsasira ab'enju ye, nsasira bakyala be, nsasira maama we, nsasira mikwano gye gyonna n'abantu bonna ababadde bamulyako kaabe ba YouTube, aba content creators. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Newankubadde wava ennume tewakula nnume emu, naye ate era n'ebiddawo tebyenkanankana. Nkimanyi nti mirundi gye muli abadde wa muzinzi nnyo, abadde wa mugaso nnyo, era nkakasa kijja batwalira obudde okufuna replacement, oba naffe ng'eggwanga kisobola okututwalira obudde okufuna replacement ya mirundi, naddala mu kaseera waafiiridde. Ebintu abadde abyogerera ddala nga bwe birina okuba, ebintu abadde abyogerera ddala nga bw'abiraba, nga 9 tagiyita 6, nga ne S tagiyita namba 3. N'olwekyo kitalo nnyo nnyini ddala. N'ekyennyinza okwogera ku nfa ya Joseph Tamale mirundi, entamiivu abasajja bagitegedde, style entamiivu abasajja bagitegedde. Omanyi omumpembe ono Yoweri Kaguta Museveni anaabudde nnyo ba intellectual baffe. Ba intellectual baffe oluvannyuma lw'okuggwamu essuubi ng'ate bambi batya ku lw'obulamu bwabwe, baasalawo okuddukira mu ntamiivu, okwefuula abaliko akabanzi ku mitwe gyabwe, okuyisaawo pointi zaabwe, okuzzaako emabega. Njagala ojjukire Brigadier General Kasirye Ggwanga, yali Major General yafiira, Major General Kasirye Ggwanga. Major General Kasirye Ggwanga bwe yabanga alina pointi ezitowa gy'ayagala okuyisaawo, Kasirye Ggwanga yagiyisangawo ng'omutamiivu, ng'aliko akabanzi ku mutwe oba mu ngeri ey'ekisaazisaazi. Era mirundi mingi nnyo omusajja oyo mugenzi Kasirye Ggwanga yayisangawo pointi ze mu ngeri y'ekitamiivu oba ey'ekiwugguufuwugguufu, nga n'oyo gwagiweereza oba gwayagala okugamba ayinza oga mumuleke mirundi mutamiivu waffe, amini ani Kasirye Ggwanga mumuveeko oyo mutamiivu wange, mumuleke oyo mutamiivu tabamalira budde. Naye simanyi oba gaali ga Museveni oba kwali kulowooza kwa Museveni oba gamuweebwa buweebwa bayambi be okumuga nti omusajja oyo eyo sitayira nkozesa okuyisaawo ebibye. Omusajja oyo yeefuula bwefuuzi mutamiivu wa ku kyalo, naye akimanyi nti mu bigambo by'ayogera waliwo abasobola okugamba nti omutamiivu tabaagambwa. Ebigambo by'omuguuli ggambo bbi, abamanyi Oluganda guba mwoyo gwe. Ndowooza mwenna mumanyi Kasirye Ggwanga gye yaggwera. Tamale mirundi oyo Yozefu musajja abadde mugezi. Mirundi oyo gw'olaba musajja abadde mugezi, nti yali mu gavumenti ng'ekikopo asobola okiyita ennyweso, ate n'abagamba mwenna mutambuliraawo, ng'eppipa asobola okugiyita ekikopo ekinene, era ng'ekitiiyo asobola okukiyita ejjiiko ennene, n'ejjiiko ng'asobola okugiyita ekitiiyo ekitono. Mirundi nga ye musajja asobola okukusanga ng'onywa mata, n'akubuuza nti onywa ki? N'omugamba nti mata, n'akugamba tosiriwala buno buugi, ate mwana wattu n'okigula n'okitwala ng'olabira ddala okusinziira ku byakunnyonnyodde buno ddala buugi. So Tamale mirundi Yozefu abadde musajja mugezi nnyo, naye yamalibwamu amaanyi, yamalibwamu essuubi. Era obadde omulaba buli program gy'akola, ne bw'agikola ng'ali ku nnomo, waatuukira okwatulira ensonga ze, oba kapaati waatuukira okwatulira ensonga ze, nga yeefuula omutamiivu. Abasajja banjoze, abasajja bankoze kino, ne bannange omukanniddeko, omukala nkoze bino, omukala nkoze bw'ati, nga n'okuwemula mirundi atuuka okuwemula. Era nga paati mwayisirizaawo ensonga ze ezooleka obulumi bwe, oba nga paati mwasaliddewo okwogera amazima ku bigenda mu maaso mu ggwanga,
nga Yozefu Tamale mirundi azoogera ng'omutamiivu lwa nsonga baakimanya nti mu Uganda omuntu atali serious ye yekka ali safe. Mu Uganda omuntu omutamiivu ye yekka ali safe kubanga bakimanyi nti n'omwenge gwa layisi n'okusingako ebikozesebwa ebya bulijjo ebyetaagisa n'abaana abato okukozesa awaka nga sukaali. So nga wano e Kenya sukaali anywebwako ne bwaba mu wejjere, naye ate eccupa y'omwenge teyeesimbikako. Kakati bano ba intellectual oluvannyuma lw'okukimanya nti lwaki omwenge gwa layisi, kitegeeza nti bano baagala nnyo abatamiivu. Leka tukozese sitayiri entamiivu, leka twewugguuse. Mu bangi abanaawulira ebigambo byaffe oba mu bangi abanaawulira ebigambo byange munaavaamu abatono abagamba nti omutamiivu tabaagambwa oba ebigambo by'omuguuli libeera ggambo bbi. Abamanyi Oluganda gubeera mwoyo gwe. Ebigambo by'omuguuli ggambo bbi. Abamanyi Oluganda biba biviiridde ddala ku mwoyo. Ggambo bbi wa mwenge alisanga ku mwoyo, naye ate kyannaku nnyo nti omusajja entamiivu agitegedde. Museveni ono sitayiri entamiivu agitegedde kubanga Tamale mirundi oyo Yozefu azenga akyogera lunye, bampa obutwa, siridda mu State House, siridda mu bakolera, ngenda mu Kabuli Waakiri nfa obunaku, Waakiri nfa obukalaga nga sizzeemu bakolera n'akasimattuka obutwa emirundi emeka. Omusajja entamiivu agitegedde. Intellectual tebakyasobola kwogera, n'ababadde bavumbulawo sitayiro yaabwe mwe basobola okuyisiza obubaka bwabwe mulaba akulaga nayo agitegedde. Kino nno kitulaga ki bannayuganda? Kitegeeza nti luno lwoya lwa mu nnyindo tulina ddwekuula ffekka. Eno eringanga ennyonyi egudde najoogerako gye buvuddeko. Uganda eringanga ennyonyi eri mu kugwoba. Ennyonyi eri mu kugwa teyawulawo nti ono yabadde atudde mu first class, lino evvu lye yabadde atudde mu first class, lino evvu lye yabadde atudde mu economy, lino evvu lye yabadde atudde mu business class, lino evvu lye yabadde atudde mu cockpit. Mwenna musiriira kyekimu. Tewali ali safe mu nsi yaffe eno mwe tuwangaalira oba mwe twazaalibwa Uganda. Temuliimu muntu yenna ali safe. Abakolera n'abalwanyisa kyokka ate nga naawe ali wakati era still toli safe. Kakati Museveni alinganga ekiso oba gavumenti ye eringanga ekiso nga buli ludda kisala. Bw'obalwanyisa obeera mu bulabe, bw'obakolera obeera mu bulabe, kyokka ne w'obeera wakati n'ogamba nti ebyobufuzi kambifuula ebitankwatako era obeera mu bulabe kuba ojja kgenda emulago oleme kusangayo ddagala, ojja ttambulira ku nguudo enkyamu. Waliwo abavuzi b'ebidduka nga bo poliisi baaginafuya ne bw'abaera atamidde asobola okuvuga azironga azo alinayo abasirikale be ye bamanyi. So mu Uganda temuli muntu yenna ali safe. Luno olumbe nga tetunnaluggyawo lugenda kutuliira ddala lutumalewo. Omanyi twalinanga obulwadde babuyitanga bwamulangira. Obulwadde bwamulangira bwe bwajjanga ewaka bwateranga okwera abawerako singa bwabanga tebwanguyiddwa. Kakati ne Museveni ono alinganga lumbe lwamulangira oba luyita olukusense. Singa taayanguyirwe ennyumba Uganda tugenda giteekako olubugo, tugambe abantu abanaayitangamu nti abatuuze b'omu nnyumba eyo bonna baafa waasigala matongo. Kubanga bwe luba lulya abaalwo saasira abatali baalwo, ate nammwe abali awo wakati abaga siri waayo ate siri weeri sirwanyisa by'obufuzi tebinkwatako. Wallahi ya Mungu ojja kukiregako. Museveni wano waatuuse alinganga ekisolo kye bayita embizzi. Waliwo abajja ottemamu ako kiryokka ate agenda kunkola kimmutya
nina kyenkola nga kimenya mateeka oba nina kyenkola kyebatwala nti kiri mu mateeka. Museveni olunaku olwaleero alinga ng'ekisolo kye bayita embizzi. Ekisolo kye bayita embizzi muno mu kulyankuzibwa kiwunzika kiriiriddemu abaana baakyo. Bwe kiri ebyana by'abalala olw'okuba kiyiza okulyankuzibwa, olw'okuba kimanyidde okulya omusaayi, lwe kiribulwa mu muyiggo gwe kikoze oba bwe kiritega ne kitakwasa, kirirya mu baana baakyo. Kakati ye Museveni eby'embuzi abirya n'ebyayo n'ebibye nga wambizzi ngeza bugeza nabyo ayagala abirye. Who is safe in Uganda? Era mmwe abatijja ne Museveni mulowooza abenkana kye abaagala kyenkana ki? Golowooza osobola okugaza gavumenti eno okusinga mirundi bw'agigesizza? Oba olowooza osobola okudifendinga gavumenti eno okusinga Joseph Tamale mirundi bw'agidifendinze? Natandise nkugamba nti mirundi ekikopo abadde asobola okukiyita ennyweso. Era mirundi yakolanga ekisoboka kyonna ku lwa gavumenti eyo obutayiika. Bwe babangayo ebiseera by'okulondooka akalondooza ka 2011-2016 nako, mirundi yatambulanga mpewo ku mpewo buli lunaku ng'alina defendinga gavumenti eyo. Nga poliisi lwekubye abantu asobola ovaayo n'akivumirira. Omanyi kale ye yalimu ak'obuntu ng'asobola ovaayo n'akivumirira, naye era n'anoonya gwakigonnomeka akijje ku Museveni. Tosobola kudifendinga gavumenti eno kusinga Tamale mirundi bw'agidifendinze. Era tosobola kulaga abantu nti mutunule wano wadde nga si we watuufu kusinga nga mirundi bw'abalazeewo. Naye enkomerero bamusasudde ki? Mpaawo magombe gazza. Enkomerero ntaana kye kiwummulo. Waliwo bannaffe abaagufuula omugano ogw'okutujeejanga nga tuvuddeyo okwogera ku nfa za bannaffe. Naye mmwe buli kimu gavumenti omuntu teyeefiireko. Mugenzi ye yabyogera n'obutambi weebuli. Mugenzi abadde ng'akyogera lunye buli lunaku n'obutambi weebuli. Nti naakasimattuka obutwa emirundi emeka nga teginnawera na myezi 2 ng'era akizzeemu olunaku lwe yagamba Museveni yambuuza do you know how to write? N'akola n'akaaba banjoose n'atandika ebintu bisitayentamiivu olwo neevaayo. Teyayogereramu ku kigambo butwa mu bigambo bye yayogeraawo. So munnange ono si propaganda. Lwakubanga Honorable Betty Bakireke bwe yagaana Nambooze nti buli lunaku omuntu asobola okuwulira ebirango ku leediyo naga bannanga abantu bafa paka naye lwatuuka n'afa. Bino ebintu tuyinza obyogera ne mubitwalira mu bantu bafa, naye testimony gw'ate oligiweera mu kabbuli. Weebuuze nti nange banzise. Olaba omugenzi Andrew Felix Kaweesi teyakkirizaako nti bamusse paka nga baggula entaanayo okumuzibikirirayo. Era Kaweesi baamala kumuggalira mu ntaana n'alyoka akitegeera nti afudde, kuba yali takirowoozaako nti ayinza okufiira mu sisitimu eno. Kakati naawe ali bino ebigambo bitwogera. Waliwo neeyambuuza yali ndowooza Jennifer Fulfig, oyasama ndi Museveni atta abantu gwe nga takuttanga. N'omubuuza ewammwe abafu boogera oba abalamu be boogera? Olinda mmale ku fans gye mpa obujulizi nti Museveni yanzita. Kakati essaawa eno Ichuli asobola okuwa obujulizi kwani yamutta? Oba ebbanga lyonna ly'oziikidde abafu gwe abeera afudde era tokimanyanga nti abantu bafa era abantu batta abantu. Ti omuntu alina kusooka kutta okumutegeera nti atta abantu. Omusota gulina kusooka kuluma okukitegeera nti bulijjo guluma abantu. So nno tewali muntu abaagala kusinga ffe era abaagaliza kusinga ffe. Mugenzi Semaili Isima bwe yafa omulemiremi nsaba w'ekitiibwa Allah mujja n'atifiriddawusa amusonyiwe byonna ebyamusobako. Nabaga nti mmwe mulowooza nti muli seefu, naye tulabika tubasinga okubeera seefu. Lwa nsonga nze neekeka
mmanyi wentambulira, mmanyi wendya, mmanyi wentuula, mmanyi wempummulira. Era nga naawe wendowooza nti weewali safe, ate nawo seesigawo, nzirukawo mangu. Naye buli muntu lwakuteeka mu comfort zone, buli muntu lwakulaga nti olina security, buli muntu lwakulaga nti oli bulungi, weerabira. Osuula olukono ku luguudo olufunda ng'emmotoka zeeyita kuno, weesanga emmotoka eri ku mukono guli edda e Masaka nga gudda Kampala ng'ekuli yeebuddeko omukono. Kikyentegeeza wakati awe mulowooleza nti mmwe musinga okuba safe olw'okuba nga mukwatagana n'abanene, kiikafuuwe, temuli safe kubanga n'oluusi babakozesa nga diversion mmwe okubaako bye bazibikira. Ku Eid al-Adha abasiraamu tusaddaaka, naye omusiraamu ng'amulunzi tekimwetaagisa kusuubula mbuzi ya kusaddaaka ku Eid al-Adha ng'ayina eggana lye, oba ne bw'aba ayina faamu ya nte ng'ayagala kusaddaaka nte kwolwo, tekimwetaagisa kugenda kugigula Gomba Maddu. Bw'aba ayina faamu ye agikatanyooleka e Butambala, agamba bugambi nti tuggyemu wano akate oba tuggyemu ekite kye tuba tusaddaaka. Kakati mujjukira Isimoyi ebiseera mwe yafiira, yafa ennaku z'omwezi zaali 7 Ogwokutaano. Lwaki nalamba nnyo ddeeti eyo? Kubanga ng'ennaku z'omwezi 8 yafa 6 ndowooza, ng'ennaku z'omwezi 8 waaliyo okwekalakaasa ssinziggu. Gw'olowooza nti okuttibwa kwa Isima kuno nga 6 si kwe kwazikiza okwekalakaasa kuli? Essaawa eno muyina kasasiro yabuutikidde abantu, bakutaddemu akazannyo akazali ne Sakibu katrendinze kazibikire kasasiro kagaanye, kakati bakubinise omufu. Kikyentegeeza sigambye nti mirundi, bagambye bugambi nti era azikire tujjewo kino, si bwe ŋŋambye. Naye ate gavumenti eno bw'eba eyagala okukola diversion etera zikolera mu bulamu bwammwe. Abeewaana nti mugiwagira, abeewaana nti mugyogerera, abeewaana nti mugikolera. Nze nno nandirowoozezza baganda bange, ng'omuganda bw'agamba nti ekiri atabadde n'eyasigadde eka kimutaayirizaawo, naye waaliyesanga ng'olulya itongwa naawe lusobola okukutwala ggwe ate waali kirowoozezzaako nti Isima yalifudde okusooka yeekolera itongwa ngattibwa siteeti, kubeera yattibwa siteeti mwenna mukimanyi. Lwaki ŋŋamba nti yattibwa siteeti? Museveni yalina ebisumuluzo ebikuuma ebisenge by'emmundu, yalina ebisumuluzo ebiggala era ebiggula sitoowa z'emmundu, kubanga mu 2004 yaleeta ekitongole kye bayita Wembule nga kirwanyisa mmundu kuziggya mu ggwanga, nga kirwana mmundu kufuluma emmundu okuba mu mikono emikyamu, kitongole kya Wembule okuzizza mu mikono gya gavumenti. Era bwe yawulira nti emmundu zonna zirina mu 5 n'ababadde bakozikozesa obubi abasaanyizzaawo, n'agamba nti Wembule vaawo. Olwaleero obutemu bwonna obulimu emmundu buvunaanyizibwa kwani? Kati kitegeeza bwe nkugamba nti wali tokisuubira nti Isima asobola osooka yeekolera okufa, kuba enfa gye yafa siteeti yennyini yeegittiramu. Kitegeeza nti mmwe first option nga waliwo diversion Museveni gy'ayagala okukola. Obulamu bwammwe si bwa mugaso nnyo kusinga Ntebe. Era buli wabawo ekinyeenye Ntebe, olaba lwakuba ffe bannayuganda bankiyite ntya, abantu abafiiridde mu njega eyo bamala bumazi
president w'ensi entegeevu okulekulira kubanga president Osula Ntebe nga buli lunaku oyita ku Northern bypass nga Kampala wajeddiza n'ogamba basse baana babadde bakonyankonye basse baggala babadde bakonyankonye bayiga baali bakonyankonye njeddiza yonna era ngituumye Kampala Capital City Authority n'emabega naaga nti eyo Kampala andi mu ttaano Kampala waayiwa kasasiro abantu ne bafa ng'abaakazuulwako basukka mu 10 naye ng'abali wansi eyo bali mu 5 nga tosobola kulekulira. Eyo tragic nnene erina okulekuliza omukulembeze weewaawo nti mmwe temumanyi butebwe banyigiriza basajja abo nga babasobezza naye ate bo bamanyi obulabe obuli mu kintu ekyagudde ekitenzi. Bamanyi obulabe obuli mu kintu ekyagudde ekitenzi. Kakati wabaawo ng'ekintu ekyagudde ekitenzi nga kireetera gavumenti oba nga kigisombera. Fulufiga obulamu obutono nnyo ku ntebe y'abasajja abo. Kuba ekyagudde ekitenzi kisobola okunyeenya entebe y'abasajja abo. Kati fulufiga obulamu obutono nnyo sina bwa muwendo ku ntebe y'abasajja abo. So nno nandirowoozezza baffe obwana bw'embuzi botta omukago n'embizzi oba kangeze ku wampologoma botta omukago ne wampologoma omulagirirenga baganda bo we bali oba omusomberenga baganda bo jjukira nti omusaayi guba gumuyingidde obwagazi bw'ennyama eri fresh buba bumuyingidde bwe baliggwawo ajja kulya ggwe naye nga kitalo nnyo nnyini ddala ekya Miiru. Mukama Katonda okutwala nko Miiru senga yatuttemu Museveni lwakuba munnaayo oba Katonda adde ngenda kwogera ekigambo bankaafuwale nnyo naye bw'obeera mu Uganda oswa n'okulowooza taliiyo. Astagfirullah. Bw'obeera munnayuganda osobola n'okulowooza takola ki? Taliiyo. Naye ate n'oddako emabega okimanya nti ababi batera okuwangaala kubanga n'emyaka gye bali Katonda akibawanga kibonerezo okubeera ku nsi naye ng'emyaka gye balimu gyo gyennyini kibonerezo nga nabo baaleetaaza okuwummula kubanga Museveni tasobola kubeera bweru wa bwa Museveni yaaleetaaza okuwummula naye tayagala kubeera mabbali ga ntebe. Kati Museveni yeegomba okufa naye oba osanga Mukama akumulekedde ng'ekibonerezo naye okutwala Miiru singa atuttemu Museveni oba ku baffamire ye. Manyi Museveni ono ensonga lwaki atta abaana baffe, ensonga lwaki akola byonna byakola. Museveni tamanyi kufa we kuluma. Bazadde be yabaziika bakaddiye ng'olweddi naye akaddiye. Museveni yeetaaga okuziika ku mwana si ku baana bano bagenda amansamansa. Naye Museveni yeetaaga okuziika ku mwana ow'entumbwe ze. Njagala Allah akube ku Museveni omuggu atunuleko ku kabbuli y'omwana mu kabbuli y'omwana waati oba Natasha oba Muhoozi oba Peshe oba Diana. Njagala nnyo kuba mpulira nga ne mukazi we tekimala takyalina kyamwagalamu abaana abamuwadde bakuze bakulaŋŋanye akyamwagaza ki. Naye njagala ku baana Museveni oyo atunuleko mu kabbuli y'omwana we afune ensonga ku lwaki talina kutta baana b'abantu, afune okumanyisibwa ku buti okufa bwe kuluma ku buti abazadde bye bawulira batunula mu kabbuli z'abaana baabwe. Naye maama wa Uncle Miiru bambi maama we Allah agezesa, Allah agezesa.
Nobanga obadde ku kitanda ate azze okujjanjaba n'agwa kwawuka bengi ku kaboda ne kamukuba nga ajja okujjanjaba n'afa. Obufunze naawe n'akulekawo ng'afudde ate ng'okyali mulamu kati ye maama wa Miiru. Kitalo nnyo nnyini ddala. Naye nga tuyigire ku bannaffe era tubatwale ng'ebyokulabirako. Ng'era omuggo mu kateebe gwe ntera okwogerako tubakozese nga ggwe. Wegusse toteekawo kigere. Tubalabireko. Mirundi aweereza gavumenti ebbanga. Naye naafa ng'akaaba obuwejjere nga takyaswala na kuswala kujja mu bantu kugamba nti ndi munaku. Eyewaana nga luli nina kamunye bwe ziti nina bwe kiti naye nga najja kati naga ndi munaku. Ba intellectual bonna ne basuulibwa ebbali ne musembeza abawemuzi ne musembeza kwegamba kati n'abaana temukyabawa nsonga lwaki balina okusoma. Ate asoma awemula yimuganza embuga era yaganze nze ndi muganda wooli. Mirundi yasoma n'asoma ne masters degree ali katebe akamazeeko oba emyaka 15 ng'asabiriza busabiriza. N'omulaba Mirundi n'obwa Mirundi bwe nga Bugingo bwe yatta omuntu yasalawo ayimirire naye kubanga embwa ensiru yeruma mukama waayo. Eri n'agamba nayomba asima n'omwana namusanga ayogera ku Bugingo ne mugaba Bugingo yangulira eddagala nga tamuwolereza lwakuba nti ye mutuufu ne lwakuba yamugulira eddagala. Awo abadde yatuuka nga bamufuula masiikiini bamufuula embwa gye baasuula ku jirikiti bamukozesa ne bamusuulawo. Nenno nga sinnayogera eri bannayuganda enijeno nga sinnaga bannayuganda enijeno abaana beeka e Buganda. Do you notice? Mubiraba ne bw'oli bakolera otya tolifuuka wa mubbo. Ne bw'oli basiigira bbata ku mugaati bali gukulyako baliba abakuyembe bye bagukulyako bwe batali kwokya fulampeni. Mufumbiro mwoli mu gusiigira. Ne bw'oli bakolera ki tolifuuka wa mubbo. Abantu bo bennyini abeesosola kwe bakakasa batya nti basobola okukwagala. Tugamba Abanyarwanda tebaagala Bannayuganda, Abanyarwanda batemula Bannayuganda oba batemula Abaganda. Mukwano si mmwe mwekka. Mwe mwalina kukitegeera butegeezi naye temwakiraba kubanga ekitta abantu e Rwanda abetta baali Banyarwanda. Abantu abetta mubasembeza mutya mmwe era mubeesiga mutya. Oli wattira omwana wa nnyina ne kitaawe omusuze otya ggwe w'osuze? Abeera atya ku buliri bwo? Weebikka otya akalangiti nga mwebisse mu bulangiti emu nobeera comfortable? Obuzibu temuyiga. Naye abafu basomesa abalamu ng'ate tebakutte ennoni kubasomesa wabula basobola okubasomesa ate ntagwa mu nsobi ze baagenderamu. Musiibe bulungi naye nga kitalo nnyo nnyini ddala bannange. Mukama abatugumize. N'ono Junior gwe tumanyiiko avuddeyo atambulire mu footstep za kitaawe. Tukusaasira nnyo, tukusaasirira ddala Junior. Mukama Katonda akugumye, Mukama Katonda akunyweze. Ne nkutegeeza kati oli musajja, obusajja kudde kubanga bw'oviibwako abaabo kaakati obeera musajja obeera osajja kudde. Naye nkukakasa ekintu kimu nti Mukama Katonda ye mubebi w'ebizibu era ye muwewuzi waabyo asinga.